a lot of talents abamu tebali mu Uganda abamu bali mu mawanga malala naye ate tulina omuyimbi Disun Future ali Australia amwana mulenzi ono yekoledde erinnya mu kyokuba nti ate abwe yagende Australia teyatuswaza teyateka bendera wansi yennyimba za Uganda n'olwekyo gye buvuddeko bamunominati nze mu Australian Music Award era bambi ebintu byamutambulidde bulungi I felt so good okubanga atenda ba Disun Future nga kikuba yava wano nga tukubidde akayimba Mama Africa muyimbi wa reggae awadde tebamumanyi nsuubira we yali e Uganda yali atandika okiteekamu amaanyi naye ate Australia yakikutte nnyo ne tugamba tetwagala kubanga ate tufiisa talent eno emboozi eno katugibalageko olabe kuzimu ku nnyimba z'omusajja ono gwe bayita Disun Future n'ensonga oba kyatambudde batya wali mu Australian Music Award nga bamunominati nze mu reggae music. CEO of Australia Reggae Radio and chair of the Reggae and Dancehall Judging Panel, Zare Demas. The nominees for Best Reggae and Dancehall Act are Disun Future. Jatong. Them getting old soldier. When so many people them are going to mislead. Chanting to praise on the Lord. I am an Jawise Productions. Chanting on everything I do. Sunday does a rock, we can't hide it. Marvin Priest. Monkey Mar. And the winner is Jawaise Productions. Okay, anjagala nnyo okwebaza buli munnayuganda nga gwe bw'obeera mu nsi yonna gy'olimu otambuza olulimi oluganda otambuza olulimi lw'ensi yo n'oweriwa si luganda otambuza olukiga otambuza olutoro otambuza bendera ya Uganda that is a Disun Future tweyanzize era tusiimye nnyo newankubadde nti award tetugifunye some of the days abantu ate abatawangula awards bwezityo bafuuka battabo because it motivates you n'omanya ki oba oli kyakusinzeko ate n'omuyitirako ddala so n'olwekyo yabadde Disun Future for you twasanyusa nnyo ddala ffe nga roundabout olw'ensonga nti tetulekerera muyimbi tetulekerera munnayuganda wonna w'obeera atwasazeewo emboozi eno tugikuwe naawe w'oli omanye nti ddala ekintu tukitambuliza ddala naawe tusobola okutuukako yabadde Disun Future in Austria era ku nsonga zezimu abayimbi ndowooza mulaba bakoze new release Disun yefulumizza Give Me a Try oluyimba mululabye n'ennyimba endala nyingi munoonye ku nnyimba ze ku Spotify munoonyeko ku Facebook mujja kuba nga ate musobola okuba nga mumanya omuyimbi w'eggwanga ono ali mu Austria the reggae music lover. That is for you. Buchamani kutumideko ya kuwa kolu imba de Disun Future mweze naku dalatuwa nyumirwa. Ate kunsonga zezimu police yogedeko kubivule bigendo kubanga ate